Ate mwatubo abamajje nga bakyeyongedde okuteeka embeera ku muhoozi ku nsonga ate mwatu ez'okulya omusimbi gwabwe ate ogwalina okubasasulibwa ebbanga eriyise emabega ng'era essaawa zino ne mawulire amalala ate kyaddaaki mu ggwanga erya Uganda mu ddwaliro erye Mulago abaana 15 bo baffiriddewo babebi oluvannyuma lw'amasannyalaze okuvaako wali Mulago Hospital ku PROJOURN Media ate ensonga ziba z'amawulire naye ng'ate okujjukizaamu Sheikh omukulu Haji Mukisa yeewaayo kubanga ensonga zonna ezigaanye mwatu ozimukwasa era mu WhatsApp ngekaawo ate mwatu mwegeyegeyeemu mwogere ku kintu kyonna ekiba kigaanye abantu mwenna gye musinziira abali Jordan, Qatar, Oman, Saudi Arabia, wano Dubai na yonna n'abali Uganda mumukontaktinge ate mwatu ajja kuba abayamba abalina ebizibu ebintu bibeebakako ebintu bingi abantu balina ebizibu bingi so amukontaktinge Haji Mukisa ajja kuba ate mwatu abayambako ng'ensonga zeeyongedde okwata wansi ne waggulu ate mwatu kyaddaaki ekyatuuse Mulago buli omu ate mwatu yennyamidde olw'amazima nti Mulago wano amasanze gagenze ne gavaako ekyewuunyisa gavuddeko okumala essaawa 3 nga tekuli yadde amasannyalaze ate mu mbeera ey'okuvaako ffenna tumanyi nti waliwo abaana be bazaala oluusi nga tebanneetuuka oluusi nga balina complications abaana bano babateeka mu zi incubators era mu bateeka mu incubators ate nga ziba zikozesa amasannyalaze era mu mbeera eyo amasanze olwavuddeko ebbanga eryo lyonna kigambibwa okuba nti reports ezaafulumye abaana 15 ate mwatu bafudde omu yavudde n'agamba nti I watched helplessly as my baby died nalabye omwana wange nga sina ngeri gye nnyinza muyambamu mwatu ng'omwana afa nagamba sina kye nandisobodde kola gezaako mutaasa naye ndi disappointed nnyo ate mu ddwaliro lino erye Mulago ne management lyayo nagamba nti amazima matuufu amasanze gavaako gatya nga waliwo ate gayinza ovaako kituufu naye tusuubira okuba nga wabeerawo standby generator so abantu bangi babadde disappointed babadde n'obusigu ng'abaana baabwe bafiira wali Mulago oba baby abato naye amawulire ago nga ngatadde ebbali mawulire gannaku nnyo ate mwatu yego agamajje okuba ng'ate ego gabanjiza ddala omusimbi gwabwe embeera gajeyongedde giteeka ku bakungu naddala abali mu kifo ky'amajje abagatwala omuli bamuhoozi n'abantu abalala ab'enjawulo nga bagamba nti bo baagala omusimbi gwabwe salarono lwa bwino yavaayo kemabegakaawo abamu abamajje batuukirira omukulu Lumbuye abamu bayogera n'omukulu Bobi Wine ate mwatu nga banyonnyola nga bwe bamaze emyezi nga tebafuna yadde 10 nga bagamba bagala omusaala gwabwe so mu mbeera eyo nabo batandise okimplimentinga bateeke ate mwatu obukiiko obutwala amagye ku nninga basobole okubanga ate omusimbi gwabwe bagubawa gwe bakoleredde naddala mu mbeera ey'obunkenke wali Somalia mbatujju mu baki so bagalira ddala omusimbi gwabwe nainga ku PROJOURN Media likinga commentinga mwatwera o subscribinge kumukutu.